Banange, Bridget wa Avi mwamulabye. Ngabono ex wa aviator Bridget kaomera. Yakomya ku mapu na yo mwana yakavitia. Si oli omuddugavu, sike kali akatono. Banange yage afananira ddala Mina. Ndoza agamba o oyagala bakyotala oyagala omwana nagenda ne yabulira yakomyawo ngalinga mzungu. Wabula lava eno bayitanga babe ne bannange. Ne bambi erabika break up yamuyisa bubi eyo nnyo era agamba yasima tukogwe eddalu. Nenge kintu kiba just simple is to accept. Nomanya nti oli omuntu we fall in love, we fall out of love, tetuli ba malaika. Nokkiriza nogamba munanga agenze, otherwise ojja kufa depression iwe kango oli eyo. Naye nga bambi Bridget kinyirira enviiri yazirirakisinga yenna n'afaananira ddala mukyota yakolanga video nga atudde nga talaga figa ye naye kati atambulamu n'okutambula n'akyuka n'okyuka kitiribiita kiyikayika nti kirabe kinyirira luno. Naye bambi mukama akiwa omwami kyaddembe kikyala ekyo bambi.